Kigambibwa nti oluyiri wakuba Khalifa lwe lwalemesa abayimbi bonna bonna bali bagenda e London ne batabawa visa, gwe yavuwako obuzibu. Ekibuuzo ono kyombuuzizza okiraba, nze kyemmanyi okupushinga Khalifa, saagala ogamba oluyi, okumuwa ka push, sisuubira nti kiyinza okulemesa abayimbi abalala okugenda wa ebweru. Okitegeera? Kale ye yagenze, yagifunye n'agenda, lwaki ng'ate ng'agiyina? Anti kati olina omumanya nti Khalifa namukomyawo eri ensi, kapuusha ako ke namuwa. Toyinza oba oli mukyamu, lwakuba ye ayinza oba yakyeraba nti engeri gy'ali baaba waffe era gyaludde mu muziki, ti buli omu agenda genda amuyisaamu amaaso. Nemuwamu kapuusha awo just atuviire, osanga tunakwatagana ku kiddaku, naye nga kyali wange oyo, kyali wange aganaga. Tukulaba ng'otambula nnyo ne Fik Gaza era nga mulina n'oluyimba olukubye ennaku zino olw'amaanyi ennyo nga tulaba nga balukuba mu kilabu ez'enjawulo. Tugambe nti oli signed oba oli mu bagiyita Gaza what? Gaza Nation? Fik Gaza Nation. Tubale nti nno oli muyimbi officially mu eyo Gaza Nation oba oli just kyaliwe mbu mutambulira wamu ne muba nga mweyambayamba mu nsonga za music? Nze ne Fik Gaza bitugatta bingi. Fik Gaza muniga, nange ndi muniga. Fik Gaza twegwangako mavaka ag'enjawulo, ate ffenna tulina byetusharinga in common, kubanga ayagala abantu ba wansi, ali ku sayidi y'abantu, nange ndi ku kyekimu. Okitegeera? Kati lwaki tuba tukwatagana, ate era ajja we yatugatta ne tusobola okukola eyo bbereegye ne n'abantu ne bagibulesinga nebanga erabisiza evvako. Okitegeera? Kyekyo, oli muyimbi munnange ng'era nange wendi muyimbi munne. Waliwo abalaba vidiyo abamu abataputa ensonga mu mbeera gye babeera bagirabiddemu ne bagamba mbu omuyaye yakubye Khalifa oluyi, musajja we wa Bobi Wine eyo ayinza oba si weeno nnyo naye ng'asinga kubeera eri. Kituufu oba baawaayira? Bagamba mbu weeri nnyo nnyo eri eri ku kitebe ekya Nuupu. Kakati kati nga ggwe abimbuuza munnamawulire ng'ovudde ku bali abagamba mbu gwe ki ky'omanyi, kubanga suubira mu media gwe buli kimu okimanyi. Okitegeera? N'okusinga bali eri bafaani baffe oba abantu abali ebbali, naawe oyinza ogamba okusinziira kyayeka kino na kino, gwe ki ky'olaba? Nze era mba nninda ky'oŋŋamba, nze nyinza oba nina kye mmanyi, naye abantu bali abakulaba bafaani bo n'abalaba baagala bawulira opinion eviira ddala mu the horse's mouth. Nze era ndi mutabani wa fada wa pulezido, aye mbu ki teri atakimanyi. Generali teri amugambayo wekiri. Sooka otubuulire ku luyimba lwo olupya. Nawulidde mbu ate olina oluyimba olulala lwaleese ng'oggyeko oluli lw'olina ne Fik Gaza. Sooka otubuulire ate ku new release yo. So far wagitedde officially oba just ebadde ekyali rumour ya studio? Bebo eyo nagiyitadde, bagiyita bebo. Bebo bali abo aba abatuufu, bebo bano nonsense, bebo bebo bebo, anti wetutuuka bagamba bebo bebo. So eyo mpya, naye nga kyolina omumanya ate nno tetandikidde site kubamba, etandikidde eri ekulosinze za Atlantic, ezo Indian Ocean zizi kiki, kati eri kuba edda wano gogenza ogiwulya nga yasoose eri. Omanyi ffe abaana ba ghetto bimanyi byaffe ebisooka eri bitusooka n'olinnya ennyonyi oba tokimanyi. Naye nga just nsaba bakyali bange mujagale, kuba just ekwata erimu message, nayimbe makulu, kyolina omumanya busongo butya. Just omanyi mwana fe tuli ba storyteller, abaana ba ghetto tuyimba ebintu nga ddala ddala byebyo bye tuyiseemu, oba ggwe nga kugamba nsharinga n'omuntu yenna yenna ali eyo, siyimba bino eno, just noyimba ekintu nga kikwata ku buli muntu. Mabega kigambibwa nti oluyiri wakuba Khalifa Lwe lwalemesa abayimbi bonna bonna baali bagenda e London ne batabawa visa, gwe yavaako obuzibu. Ekibuuzo ono ky'ombuuzizza okiraba, nze kyemmanyi okupushinga Kalifa, saagala ogamba oluyi, okumuwa kapushi, sisuubira nti kiyinza okulemesa abayimbi abalala okugenda wa ebweru. Okitegeera? Kale ye yagenze, yagifunye n'agenda, lwaki ng'ate ng'agiyina? Anti kati olina omumanya nti Kalifa namukomyawo eri ensi, kapushi ako ke namuwa. Alien Skin we, gwe Palaso we. Nze bampita King Zalo we City. Webale kyogera ekyo. Masanyalaze aganaga ataani. Naye naawe kyogamba gw'omaze ebbanga ki nga tomuzza mu interview zo, era wakamuzza lwakuba nze, naye ate oyo kyali waffe gwe kyolina omumanya. Ffe kooti yaffe nti egusalirawo ate nebiggwerawo. Naye mbadde nzira ku kiri ekibuuzo ky'obuuzizza eky'okugenda ebweru. Nze kyemmanyi tebawayo ebintu eyabigobako empapula ezo ez'ebweru, tebagira bank statements zaabwe, tebyali kiriya. Okitegeera? Tezaali kiriya. So oyo ali eyo yeekwasa bwekwasa, ali eyo yeekwasa bwekwasa, tesimanyi visa baazibamala kuba ye yali agenze eyooko. Ate ezo ensi sizolowooza nti ngenda Kenya, ngenda Sudan, ngenda wano Rwanda, okitegeera, oba ngenda Tanzania. So kyogamba Fefe Busi naye yakuba oluyi oba yakuba pushi, Kalo Kasita naye Lili Pazo olunabe naye kyogamba. Kati nammwe abantu abali ebafaani baffe mulina obeeramu sometimes omuntu wadda mu kamera n'abagamba ebintu ebimu, nammwe mulina olowooza mugamba ye naye ono atugambye kino ddala kyekyo, okitegeera? Naye ng'omugazi agwaliko essaawa yonna agenda mulaba ng'ataagirinye. Olya n'obutaala ng'omusajja yabaloopa omusango guli ku poliisi, olina mu bbaala ojooga. Okakasa wano wendi waliwo ebbaala, nze nga sigiraba. Kuliko ekituwo mu kiraabu wano. Kiraabu mulina obaawo nga waliwo ebinneetoolodde ku poliisi. Ojooga otya ssebo ng'olina omusango? Gwe kankubuuze, nina omusango kati gwe ogumbuuza ng'ani? Kyokka nina kye nakkola olw'okumbuuze nti nina omusango ku poliisi. Nze siraba mawulire, amawulire gansanga gyendi eyo mu dipo, sigalaba. Naye amawulire ate omuntu wa poliisi ate alina kugenda mu mawulire, olina kugenda ku poliisi si mu mawulire. Ekitegeeza muli muwaayiriza, naye ngenda kinoonyerezaako era sanga kituufu, osanga nja kutandika okulya ewa. Okay, Zale, okubeera nga wakola ka push ffe ke twayita oluyi, tolowooza nga kiyinza okwawulayawulamu ku bafaani bo, kubanga oli muyimbi mupya ate nga wajja n'amaanyi n'okuba oluyimba olw'amaanyi bbereeje. Wetulowooza nti bafaani ba Kalifa bonna baalina oba bameka oba bameka, obeetaaga obbagatta ku babo osobola osigala ng'openetrating ogenda mu maaso. Tolowooza nti wabaawulamukko nga omuwadde ako gwe kwoyita ka push? Aa, kyekibuuzo okibuuzizza bubi olw'ensonga bafaani ba Kalifa ate nga nze namukomyawo. Kati ongamba otya mbu bafaani be? Gamba bafaani bange tebayinza onnyiiga ate ne beeyawulamu, okitegeera? Ate nze mukomeza. Kitegeeza ye yali takyalina faani n'omu. Bafaani bayinza oba nga baaliyo naye nga bakadde bakaddiwa, tebalina mu nsi. Okay, akasembayo eri abafaani bo n'abalabi abatulaba. Abalabi abatulaba ne bafaani bange ne bafaani ba Kalifa aganaga be namuwaako n'abakadde abaaliwo, mbaagala nnyo. Mbasaba jasi mukirize bebbo mugibeeremu bebbo ne berejo gimanyi ati yakulosinga. Twabadde Kongo wano ne Gaza naye ng'omanye engeri gye bagiyimba. Gaza yagamba nti olutalo ne Kalifa tagenda duyingiramu, yakukwasa Kalifa. Gaza boss akimanyi kyova goloza ati yagamba mbu yamunkwasa. Kalifa yamukwasa nze. Ate ebintu by'obibuuza mu ngeri ndala. Yamukwasa nze. Kyova olaba Kalifa ndi mujjanjaba, gwe tomulaba nti gyali mu mawulire, tomulaba nti agenda kukola concert. Alina ne concert, ekitegeeza ogimanyiiko. Kolayo ka concert Kalifa, tuddeko mu mawulire kati tayo oluyimba si gwe asoose. Eh, tunamuyimbirako wanaleeta invitation ng'ate bagireetedde mulambo jean. Manyi ffe abaana ba ghetto naffe tukuze twegomba invitation, we zinagira mulambo jean tujja kujja tumuyimbire. Oteekawo erinnya lyo nga wankatandika okuyimba, otandikidde mu ntalo. Twaziraba ati ntalo naawe. Kati gwe omanye emirundi kino kankireke, naye nga ezo si ntalo, mwe muzifuula okuba entalo ab'amawulire. Eh. Sibula batulaba. Baagala nnyo mwana mwenna mwenna mwebale kubeerako. Nsigadde nze Kingizaliwo ow'e City, naye nga abaana ba Gaza, abaana b'omuli Depo, abaana b'omuli Nkwero, abaana b'e City ne Sakala n'abali eyo, baganda baffe ne basisita baffe abali ebweru, mwana tubaagala nnyo. Mwebale twagala, mwebale kubeera wano eno, mwebale kulemera ku nsonga yamaani.